Aa, nze ssebo njagala nkubulire sozi nkooye ebyenkukutu. Temuzadde opapye. Aa, sirina byempapye. Temuzadde opapye. Sirina byempapye Ojja ssebo. kupapira mu bintu bino. Sirina byempapye. Bannange oyo ye munnaye bw'atyo kuva dda anyumya okukamala. Nje ŋŋende mugerekera omusolo ennaku zino asogola bulungi. Ndyoke nkunje kunje Kongo. Kunja kunja Kongo. Nja kuwetaweta Kongo. Wetaweta Kongo. Nyole nyole ko Kong Kong. Mwami Roziyo naawe olwawo tumutwale mu ddwaliro taata Omukeeka guzzeeyo wange. zansanze. Wangi. Olowooza taata ono akyasobola okuddamu okubaako kyakugamba? Tumutwale mu ddwaliro taata wange. Agenda kwogera mu ddwaliro. Zansanze. Wangi Mwami Roziyo. Taata afudde. Nedda! Nedda! Taata wange! Kasaacha, kasaacha. Sozi afudde. Taata wange! Sozi mama. Sozi wange mama. Sozi. Sozi munnange. Sozi munnange. Sozi wange mama gwe tubadde tunywerera omwenge. Taata! Sozi munnange. Abaga mutuyambe. Tulya wali. Tulya wali. Eriyo. Eriyo dda Tulya wali. wali. Sozi wange tubadde tunywerera mama. Sozi tewali kifo Taata wange! Sozi afudde. Sozi afudde bannange. Sozi omutaka sozi agende. Maama bannange. Oba nno ntandikewa, oba ngenda kutandika ntya, oba nno nnaagakunya ntya nnyabo, oba nnaagakunya ntya maama, oba nnaagakunya ntya nnyabo. Lubadde lubadde maama, lubadde lubadde nnyabo, lubadde lubadde maama, lubadde maama, lubadde maama, lubadde nnyabo, lubadde. Oh, woowe nnyabo, woowe, woowe maama, woowe, woowe maama. Ndabira ssaalongo wange maama, atayomba bannange. Ndabira ssaalongo wange maama, ndabira ssaalongo wange maama, woowe nnyabo, ndabira ssaalongo wange maama. Afudde munnange sozi. Nnyabo. Sozi wange afudde munnange. Ssaalongo wange atayomba maama. Tayomba na Ssaalongo muntu. wange atayomba bannange. Tayomba na muntu. Ssaalongo wange atayomba Tapa muntu. Ssaalongo wange atayomba Tapa muntu. Ssaalongo Tapa wange muntu. atayomba maama. Nnyabo. Kitalo nnyo. Kitalo nnyo maama. Kitalo nnyo maama. Kitalo. Abange, abange. Kitalo. Abange, abange, tusooke tugumemu. Bannaye mbadde nsaba tutwale omulambo mu nju yaabo tukugolole ate olwo tulyoke tulabe ebidda. Tusooke tutwale omulambo. Mutabani, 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 tukwate. Woowe maama. Mutabani. Ssaalongo wange munnange. Ssaalongo wange taata. Sozi atabwana. Sozi atayomba. Woowe. Tayomba na muntu munnange. Ogintakadde ensi eno maama. Ogintakadde munnange ensi eno. Ogintakadde. Sozi munnange ondeseewo munnange. Ogintakadde ensi eno. Bannange sozi atuleseewo. Musajja munufu oyo afudde nnyo. Ndabye maama. Ndabye n'omwami wange maama. Ssaalongo wange munnange taata. Ssaalongo wange munnange. Kano omwenge Kisa sozi kiri mundeku. Esi. Mundeku mubeeramu mwenge nze nga tegunzitanga. Omwana agambye sozi bw'avudde ku ggombo n'awulira ng'alakasidde bw'asabye ekyokunywa Amuwadde mwenge. omwana n'amuwa omubisi. Guno omusogolerewo. Omusogolerewo. Musogole badde manyi mwenge. Sozi bw'anywedde omubisi endeku okugissa wansi Toginsembereza nnyo. asomose busomose. Ate nno mulabe ekirala. Mumanye yasogodde omubisi. Mumanye agumuwadde. Ogambye mwana. Ono omwana gwawa. Yeyaguze. Omwana yandiba mu kkoba ly'okutta kitaawe. Akawala kekakusogodde. Nga tetunnakola kirala. Nga tetunnabaako kye tukola. Mukwatireko ono omwana omuwala. Tugende ku ggombolola batandike omunoonyerezaako. Akana tukakwate tukazemu. Situka, situka. Ngambye situka, situka. Yanguwa. Yanguwa. Muleke bamutwale bannange. Kyewuunyisa ekisse Sozi. Kugombolola, kugombolola. Kugombolola, kugombolola. Kugombolola, kugombolola. Muleke banoonyereze maama. Muleke banoonyereze ekisse Sozi tekitegeerekeka. Omuntu ayakedde ng'atambula nnyabo. Nnyabo tamu waabwe. Bamutwale banoonyereze tuzuule ekituufu maama. Mwana wange yanguwa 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 tugende tuzike Sozi. Omuntu azike Sozi ebyo ebyamaka ga Sozi byo tubyerabire. Owange ko wali olabyeyo omwana omuwala atta kitaawe. Naye nga kituufu taata ekintu ekyo. Ate kati tunakiwakanyizaawa ng'omwana bamukutte nga yasse. Naye ebintu ebyo si kikakasa nti bituufu. Era okuva ku ekyo bino bye tubadde tugambiza mbu tugenda kuwasa mu maka gaani ga Sozi mbu era tuwasa muwala oyo. Ebyo saagala nakuddayo kubiwulirako bikomyawo. Saagala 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 tetuyinza kuwasa mutemu oyo omuwasa omuleeta omuleeta mu maka gaani. Taata nze ebintu ebyo omuwala gwe njagala oyo sirina muwala mulala gwe ngenda kuwasa. Taata ebintu ebyo nze siyinza kikkiriza. Bw'osinziira ku ki taata ogambe ekintu ekyo nti era ye yasse taata we? Taata ebigambo by'abantu ebyo nze taata siyinza butawasa muwala oyo. Byogera obitegeera. Taata kituufu. Kituufu. Nze omanyi nti ndi kitaawo. Taata ye gwe kitange. Saagala kuddayo kuwulira ng'osinnya ku muwala oyo. Nze omuwala gwe njagala tuyiye magezi ga kumuggyayo gokka. Sirina muwala mulala taata atali oyo gwe ŋŋenda kuwasa. Saagala kuddayo kuwulira ng'osinnya ku kigambo kya kuwasa muwala oyo. Nze kitaawo nze. Sijja kutunula butunuzi ogenda oleeta omuwala omutemu omuleeta omuleeta mu makamba omuwasa. Aa wattira kitaawe leero ggwe anakukola ki? Nakandi Marita munange nkoze bubi. Nze bubi munnange. Nkoze bubi munnange. Nze bubi munnange. Nze bubi bannange. Nze bubi. Kitalo munnange. Kubonaabona. Kubonaabona kw'amaanyi. Bannange yafudde ki omwana wattu? Maama, maama. Munnange yafudde Sozi nange simanyi. Simanyi kyasse Sozi. Munnaye mbadde siriiyo. Mukulu wange yalwala nanyonga. Ali eyo Bugerere. Ne ngenda mujjanjabeko. Ngenda okudda ewaka n'emigugu gyange njingiza mu nju. Siraba baawaka. Ne mbabuuza bano bo bali ludda wa. Ne baŋŋamba mbu bambuse wa Sozi. Koze ki ekiri ewa Sozi? Mbu Sozi yafudde. Bannange, Sozi yafudde. Ndabye bannange. Marita ndabye ne mwannyinaze. Ndabye munnange. Munnange guma. Guma nakandi munnange. Munnange. Gwe wabaki. Ayogera ayogera wabaki. Wabaki bakubuuza. Yogera yogera. Kali waba omusajja omulako kkooti emmere mu masiga abantu bava mmotoka bava ssente obukadde bava mamotoka bava ebyo gwe weetaaga kusiba myaka 10 gwe n'okusingawo. Oyinza otya okubba emmere mmere gwe omuntu alina emikono asobola n'okukola. Gwe olina musende mmeka? Leeta wano. Kopolo muleete wano. Kopolo leeta oyo. Sika chapati, ali okusika chapati mangu. Chakwambala. Chakwambala. Afande. Kuja hapa. Akagamba kakolo kakusirika tekasirika. Kuja gwe nange nja kukuba kuja kubobola. Haraka. Kuja. Nami tujja kwogera yitawo yitawo yitawo. Aha. Aha. Aha totunulira gwe genda. Aha. Aha. Ogira okoma, ogira okoma. Akati njagala okubuuza, bw'obadde oyingira wano, ani akuyingiza? Ekyo kisse, ekyo kisse. Kaakati ekirala kye njagala okubuuza, bw'oba gwe weeyingiza, ekyo kitegeeza ki? Simanyi. Wanje? Simanyi. Tomanyi? Tomanyi? Oli mwana muto, omutwe gwetise gwawe, tosobola kukitaputa ekyo n'okivunula. Tomanyi? Aye obutamala biseera, ekyo kitegeeza engeri gy'okkiriza okweyingiza wano. Kitegeeza nti omusango ogumanyi, wagukkiriza era ogumanyidde ddala ky'ovudde okkiriza n'ogy'okkiriza okweyingiza mu kkomera wano. Ate no wenjagala nsinzire mbuulize nti nsonga ekiwuka kiyinza okutta omusajja kitaawo. Oli mwana muwala, wali ogenda musikira kameka nga abakazi basikira abasajja. Nsonga ekiwuka kiyinza okutta omusajja kitaawo. Mbadde nsaba kunsumululako. Egamba emimwa egyogera gye nasibye. Olwoba nno wamateeka musibe gwe. Egamba yagadde nkozese nanga n'engalo obunani. Waze kuyisa nangalo opiso oza kitawo kuwata ali eri magombe bali eri basamba mupiira. Bali eri basamba mupiira. Kati yogera kiki kisooka kikwasiza okutta omusajja ki? Taata wange sinze. Jjajja ojja kwogera. Labayo nkubuuza bino kubanga nange mpulira amajju ag'okuzaala ganfumitafumita. Nange nina abaana mu kyalo e Bulemeezi ate balenzi bakoma eri mivule balinga mivule. Okiwulira? Kati nagenda okuwuliza ebintu bino. Nga omwana omuwala wattidde kitaawe n'amutta n'amutta n'amutta. Olowooza alina abalenzi tebajja tebalisala bufeefefe. Okiwulira? Kyova olaba nti nkwesibako ne nkubuuza ensonga wasinze okutta omusajja kitaawe. Ate labayo nkola bino lwakuba nti nnumwa ntaasa bulamu bwo. Amateeka tegatukkiriza ffe basajja ate kuuma bakazi basibe bakazi. Mukomolomangadelere yandikubaddeko naye aneegayiridde agenze mu katale gula mu katunkuma kubanga alina obulwadde bw'entunnunsi naga nti ngira mukumira omusibe. Okiwulira? Kaakati wandibadde mugezi, wandibaddemu amagezi n'okola bino mangu. Yandigenze okudda ng'ebintu biri tayaali. Naye manya nti omukazi ku mukazi munne. Nsonga kikwasinze okutta omusajja kitaawe. Taata wange nali mwagala nnyo. Jjajja, ky'ogamba nti omuntu gw'oyagala tomukola kabi. Balina nti alemera omulabe wo akumira ku lusekere kuti. Okiwulira? Ate ojja kwogera ze nkubuulidde. Okyaleka bakuyisa ojjanjaba opiso. Ojja kwogera. Yingira. Simeka ku, simeka na kato, sime chichi. Kalamu. Kale ngobeera olwo. Wala bana kujula kuleka wano. Ya oli muntu muzibu. Oli muntu muzibu nnyo. Kati ogira ogira obeera olwo kusinze namutta. Wangi. Bulaza. Wangi. Ose. Nze. Munnange weebale Aye kujja. nzize okusuulirira. Ye mulowooze kundabako. Owange. Nze naye olowooza bya bulungi. Ekiki? Kondaba wano. Sozi yafudde. Eki? Sozi yafudde. Sozi yafudde ki? Yafudde munnange. Sijja kugenda wa ne muwala we. Muleese. Kati Muleese. mwenywera kwava mwana mbu yeyase kitaawe. Kano akato kano kano kasasanze. Akawala. Tukaleese kati kali eyo mu kulukonya abakazi. Oyo nsansanze asobola okutta omuntu. Owange ffe bwe twabisanze kakati ekirala munnange wasozi omanyi tubadde tujja munnaffe oyo. Munnaffe ye Akaana omutaka. tetutwala kakati owange omukazi we teyafumbirwa. Eki? Mukazi we. Sooka ombuli. Nyumisa. Kasita kagunja ono yakosofa eri eri eri. Kasaali. Saagala kundabula mutwe. Njagala okutegeeza kyakwa kasaa kyange nja okutta omuntu nze nja okutta omuntu ku mukazi wange nje namujja nze saagala bintu byakundawa simanyi naawe obirimu. Ate nandibigambye Obirimu. Lozio Lozio nze gwe nanyumizaako nga kakati omanyi Lozio bagenda kumulonda. Gwewandibadde okuuma ewange gwe nga gwe okuuma abantu si gwe mulwanyi wange kati wakuuma biki naawe. Sirikalaluwa Ali eyo yafulumye eyo bweru. Atambule manyi ngenze nenkugulira akawalagi. Ekiki? Nenkaseeka mu mugaati. Bulaza ng'okoze. Kwata yanguwake kaba kasoko. Kaiso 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 mukazi omwo munda. Nowaayi. Taata. Taata walimba. Taata Okulwala Oliwa taata. Taata wange. Kikyoka awulo goma otyo. Ekkomera linabalire bulya muntu omu. Simanyi njala. Ate tuluwa olugome kwata yiye emmere. Ekyo kiki ekyo? Mmere. Ngambye ekyo kiki ekyo? Mmere. Emmere bagikola ki? Bagirya. Kati nkuteeka Mukama akuliisa oli mwana muto. Kiki ekyo? Gireke, gireke kwekayi, gireke. Osimba musimbi otindwe. Osimba musimbi nwe. Abantu basula makaya, abantu basulira lumonde mwoche, wakwata ku musobi omwoche wati nasulira ogwo n'avuyo ogwo. Naye omuntu gavumenti nambe ekukoledde akawunga akayitirivu kati n'ekijanjalo kamale okulaba. Batadde muno n'otuzigo otuganda ng'olyoka osongamu obusozi emwekomanira ojja kubyogera. Dabayo. Mukazi kankubireko ekyamu okyalesa bijanjalo mpiso ate emmere ojja girya. Labayo wano baleeta abasibe n'omulaba ng'omusajja yenna akakende kamulinga kanumba naye emmere abeera wano sande 2 mwezi gumu ng'olaba ayingula bwiringuza ate naye okyafumita bufumisa oti nno ojja girya ojja girya ate nno kanzije ate olisale manya nti ndi wali olisale kanzije. Akantu ako sikolo. Sikolo. Aba, wano wali muki. Ng'olaba omubadde tomala, wano wanaaba bikatulala. Bande mmere, mmere, kasooli. Kalifa. Mbona kukuta nini? Mugati. Peke mugati namna gani? Mugati. Kweli? Hii mugati kweli? Hii mugati. Pombe. Unaleta pamba kwa nini yatu? Unaleta hii pombe yenyewe. Furuma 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 furuma. Hii pombe yenyewe. Ah, yee. Pombe. Unaleta pombe kwa mabusu kweli? Marita. Ate essaawa ey'okuziika esemberera ate muvaayo obuvi. Owange engeri gye mbadde n'akatuuka ewaka nga baakambikira. Kati njagala nzireyo kontereezeeko ndyoke nkomewo. Mbadde ŋŋamba munnange Suzi mumuvule. Ate munnange kankubuulire. Kankubuulire munnange. Abantu baziise Suzi. Abantu baziise Suzi. Abantu baziise Suzi. Ate oba nze ŋŋambye nze ne bwe batalinziika. Omutaka Kiwanuka atuwadde olubugo. Kiriggwa jjo n'atuwa olubugo. Mukuyege tetyasaba atuwadde olubugo. Omutaka Mukasa ku Kisenyi atuwadde olaba ne mutuula ku nswera atuwa olubugo. Atuwadde. Ate zino omanyi gye nzijja. Luno Kajjankemba yaluweereza. Nga yeebale munnange. Luno Butala zaake bato beewa yaluwadde. Nga beebale nnyo. Luno Lwakabuutu yaluwadde. Bambi abantu tebasobola butamuziika. Okyali nno ku bya Sozi munnange. Naye omanyi nti Nakandi yeesaze akajegere? Nakandi agamba. Nakandi wakusangira ofudde. Ekiri ewa Sozi eno? Nakandi atta. Nakandi Nakandi agamba oyinza otya ggwe okukwata omwana wa Sozi n'omusiba. Omwana Zansanze mateeka ye yamulobye. Zansanze ye yasogodde omubisi. Zansanze ye yamuwadde omubisi. Zansanze ye yaterese omubisi. Zansanze ye yakwesa omubisi. Bagenze okupima omubisi ku ggombolola nga mulimu obutwa. Maama ne Zansanze agamba tasobola kutta kitaawe. Nze muleseeyo. Nakandi nali bubi. Nakandi akunoonya. Naye Nakandi anjagaza ki? Nakandi yatuleka kuno ne Sozi n'agenda e Bulemeezi mu basajja be. Nze ndi ne Sozi. Sozi nze mmanyi bw'asula. Sozi yamanyi Loozi abadde atya. Kati eddakiika eno atuuka Awo awo Nakandi watabukidde awo. Nga ggwe amanyi ebifa mu maka ga Sozi. Oyinza otya okukwata omwana Zansanze n'omusiba? Kati nno Nakandi wakwatirako ofudde. Ate oba Nakandi atabuse. Ekibadde nno ne tamuzadde. Tamuzadde agamba Zansanze yasse. Nakandi agamba Zansanze tannatta kitaawe. Tebeekutte ebigwo. Weerinde Nakandi. Nakandi mwerinde. Weerinde Nakandi. Nzanve. Lozio, Lozio, omulambo gwamwe bwammwe nga mubalekedde omufu wammwe mbamulekedde sewoloozi omulekerani mbamulekedde mbalekedde omulambo gwammwe manne Loziyo ogamba otya mbuno zansanze yeyasosozi Loziyo otegeera bulungi taata wange otegeera bulungi kwegamba bwe wakula amagezi n'ogalekaawo n'ogenda muwawo otyo otyo Nakandi ebiri awakaawo obimanyi Nakandi gwe bwe watuleka wano n'ogenda eri ebulemezi owumpugoma mu babbaabo gwolowooza otuleseewo bbanga ki kati kwegamba sozi bwe yabeera mukwano gwo n'afuukira ddala wa luganda lwo gwe bwe yabeera mwannyoko n'afuuka mukwano gwo kumpuguma nze njagala kimu yafudde atya otyo otyo kati eyo y'ensonga lwaki zansanze mututte kugombolola zansanze ye yasogodde omubisi zansanze yaterese omubisi zansanze yakwesa omubisi zansanze yagabudde omubisi zansanze n'amuwa omubisi omubisi bagenza okugupima nga mulimu obutwa bwe bubeeramu obutwa ne kitegeeza mbu omwana wattu ye yasi kitaawe era kati mwekobanye ne samuzadde ne mutta sozi Nakandi gwe gw'omanye bye mbadde njogera n'omugenzi oyo gw'omanye ebizze bibaawo gw'omanye kiki kye twatuukako anti awo wennyini nnyini weneebuuliza ddala okusinziira w'omumanye ennyo kati oyinza otya okugamba mbu zansanze ye yamuse kati tunaagamba tutya era muteekwa okuba nga gwe nettamuzadde mwana atu takisobolera ddala tasobola tuteekako mukazi oyo kisiraani nze toyinza kugamba kwekobana nettamuzaddekwekobana nettamuzaddekwekobana nettamuzadde mwekobanye naye Nakandi gwe gw'omanye bye mbadde njogera n'omugenzi oyo gw'omanye ebizze bibaawo gw'omanye kiki kye twatuukako anti awo wennyini nnyini weneebuuliza ddala okusinziira w'omumanye ennyo kati oyinza otya okugamba mbu zansanze ye yamuse omubisi gwe wabaddewo nga bagusogola ng'ali asogola ani yatolese omubisi okimanyi nti zansanze ye yagusogodde n'agutereka n'agukweka n'agumuwa laba nno ono Loziyo okujjako obutategeera awaka zansanze abeerawo yekka kinyinyonnyole musiru ki asogola omubisi n'ateekamu obutwa n'amala neyeropa nti nze nagumuwadde waliyo kirabyewo ekyo otyo Nakandi wadde ebyo byonna obyogedde naye ate na bino biwulirize omuyaga ku nnyanja nagwo guleese obuzibu ate abantu ebyennyanja tebikyafa kitabani kyange kino bwenningu ezo tezikyalabikako buno bumakanga sobola tebukyafa tebukyafa olwo